Neesiimye kubeerako nammwe. Eno yalipoota y'embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Omwanzi Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenzi ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa, kiraga nti waliwo empewo enkalu ezifuuwa nga ziva ku kasongezo ka South Africa okudda mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi bya mukalwe. Wabula ennyanja Nalubaale kuliko empewo ez'amaanyi y'ensonga lwaki abantu abakozesa ennyanja eno mulina okubeera n'obwegendereza okukuuma obulamu bwammwe. Wabula enkya ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala, Masaka, Mubende, Nakasongola tusuubira akasana okwaka nga bwakubaakubamu. Ne Buvanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba omuli Soroti, Jinja ne Tororo. We Bugwanjuba tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Ne Bukiikakkono naye era tusuubirayo akasana okwaka nga bwekubaakubamu okuggyako mu Ggulu ne Lira gye tusuubirayo ekire ky'enkuba. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 30 e Nakasongola. Kampala tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 28. Yo Masaka egenda kubeera ku degrees 29. Buvanjuba nayo tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 29 e Soroti. Jinja ne Tororo egenda kubeera ku degrees 30. Bugwanjuba tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubamu ne degrees 31 e Kasese. Kabaale egenda kubeera ku degrees 25, Mbarara 29 ne Masindi. Bukiikakkono tusuubirayo ekire ky'enkuba eggulu ku degrees 29. Tusuubirayo era akasana okwaka nga bwekakubamu ku degrees 28 okuva mu Arua okutuukira ddala ku 31 mu Kitugumu. Ebyebunaayira tusuubirayo akasana okwememula e Dubai ku degrees 45. Cairo egenda kubeera ku degrees 40. Yo London tusuubirayo ekiddedde ku degrees 28. Ebisobodde obatuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.